mukibanya kulungi tufera abantu bali tubangi muno habwibula ly'omusaayi abantu bagenda muno munafunira accidents abakazi abazaire bagenda mu bleeding olw'obwetaavu bw'omusaayi mu bendobendo lya Bunyoro waliwo ssente obuwumbi 4.5 ewassibwawo okuzimba etterekero ly'omusaayi ku kitebe kya disitulikiti ya Hoima era ng'ebbanga lino lyonna okuva mu Desemba wa 2022 eddimu ly'okuzimba etterekero lino libadde ligenda mu maaso. Okusobola okulondoola wa eddimu lino we lituuse omubaka omukyala wa Hoima Asinansi Nyakato abitaddemu engatto atookeyo. Kyokka ono kimuweddeko bw'atuuse n'agaanibwa okuyingira mu kifo kino omusirikale okumugaana okuyingira agamba tabadde na lukusa kuva eri bakama be. Just imagine this is a public institution. Parliament first imagine. Me at any time the law allows me to come and observe things. Whether weekend or what, don't mind. Omubaka Nyakato yeewuunyiza okumugaana okuyingira mu kifo ekiri mu kitundu kya kulembera. So bayinzire kulambula kulola whether the machines are already here, whether the blood bank is already working, is already functional, and tinsobole kuweebwa omugisa by the security eri a gate. Bagambire mukamu waabo RDC na DPC orders from above bagamba I'm not supposed to enter here unless if I seek permission kulugali RDC kulugali DPC. Anyonyola nti obutookidde olwaleero ekizimbe kino kyandibadde kyaggwa dda nga kyatandika n'okukozesebwa kuba abakontrakita baasasulwa dda. Mu budget ya Hoilet we allocated around 100 million plus for this blood bank for the equipment. So I had come to follow up to see whether these equipments were procured. Omwogezi wa poliisi mu Albertine Region Julius Hakiza naye yeewuunyiza lwaki omubaka agaaniddwa okuyingira kuba kyabadde akola kiri mu mateeka. Area DPC musawo kyakumanyi, the RPC musawo kyakumanyi. So tujja kutoroliza tulole muntu ki waba poliisi maybe bagenzere ne bedeployinga. Okusinziira ku bavunaanyizibwa ku kuzimba ekizimbe kino kyakukwasibwa disitulikiti eno ku ntandikwa y'omwaka ogujja nga kiwedde bulungi.